gw'omanyi kyentuuseeko, butuuse essaawaawo ng'emu ne bangamba jangu tugende ku ofiisi ne nyambala ne nkwata emigugu gyange, okitegeera? Tebansasula, baagala okole. Ne nyambala ne nkwata emigugu. Omwana gwe ne bantwala mu ddungu. Ngeze ba bantwala mu ddungu. Ne banvuga, banvuze mayiro nga abiri. Mayiro nga abiri. Ne bantwala mu ddungu. Ne bwe ndabye tugenda mu ddungu, omutima ne gungamba. Ne nkweka essimu. Essimu nabadde nayambadde nnika. Nayambadde leggingi. Nga nina mu nnika. Nenga nina essimu kanji kweke mu nnika munda ene y'omunda. Essimu nengiteeka nga off nengisa mu nnika y'omunda. Nga nyambadde jaketi. Nyinza olaba tutuuka mu ddungu baggulawo emmotoka. Bagamba mufulume. Emmotoka gye tugiddemu eyo n'omusajja nga aggulawo bbutu nga mulimu emiggo. Bantu tena amazzi gye gakulukuta simayo mu zibbalala zaabwe eno mu malungu. Bwe bagyemu emiggo nga bangamba Justin, taali. Kati nze banene abagyemu emiggo bebadde bakulembedde maaso. Nange ne ngamba kanzigyemu omuggo, nange ne nzigyamu omuggo, kale nga nange omutima gungamba naawe ggyamu, naye nga simanyi kye tugenda kukola. Bwe mpadde okugyamu omuggo mbatuuseemu. Ayaya, omu yasoose n'akuba omuggo mu mugongo. Ne ngamba ne banene bandeese kunzita. Nankuba omuggo mu mutwe omulala. Bannange nange nenkwata omuggo ne mpacula ng'omuku omu, omuku omu, omulala najja nankuba omuggo mu mutwe. Nange nenkwata ne nguba ne gukuba nga basatu. Kamukadde ke ndabirira nga kali wali ssebo kagamba banzite. Mukadde ng'agamba banzite. Ne mpuuba omuggo. Mu kuwuba omuggo gukubye abantu basatu ababadde banneetoolodde abaleeta emiggo. Bonna ne bagwa eri. Ono omu agudde wansi n'atawulira. Ayimuse ne nziruka. Ayimuse. Wayimuse ne twenywa ne twenywa ne mwejjako. Kati bwe mwejjeeko n'agwa. Namba ka jaketi mbadde nziruka. Bwambasa jaketi. Nensumulula jaketi. Mu jaketi mubadde mu kyaja. Nensumulula jaketi. Omanyize buli lwe ndagandaga ne kyaja yange n'essimu. Nensumulula jaketi. Ne ngimulekera. Ne neyambula jaketi na skirts, jaketi n'agisigaza. Ne nzirukayo mu ddungu. Essaawa zino za munaana. Ne nzuuka mu ddungu. Naye ng'ebiwa biboggoleyo mu ddungu. Bwe ntuuse mu ddungu ne nkubira poliisi. Ne nyiga 99 ne nkubira poliisi. Olubadde okubira poliisi. Poliisi ne mbuuza oli ludda wa. Ne mbalagirira. Poliisi we njiragiridde. Neekola ki? Ne batandika okuvuga akamotoka, ne bangamba oyuda akoze ndi kwaliyati. Ne bangamba nyiga location ku ssimu yo, ne nyiga location. Poliisi si yenyambye ne nzija mu ddungu. Poliisi yenyambye ne nzija mu ddungu nga nziruka situka ku kkoolansi. Poliisi yeze ne nzija mu ddungu gye mbadde ne nvuga era bayina bye bantadde wano. Baina yobanda de polisi ne mvuga. Kati polisi we bamaze okunvuga ne bateega omusajja. Neno omusajja bamukutte. Bosi wange bamukutte. Bosi wange bamukutte. Bamututte ku polisi. Ofisi ya Uganda bagitegeezezza. Bankubye ebifaananyi. Amabwa ge nnina. Amabwa ge nnina baby. Enkovu ze nnina. Tobala. Bankubye ebifaananyi buli kimu. Abapoliisi be babinkubyawo omusayi nga butiiriika. Amabwa ge nnina tobala. Amabwa ge nnina tobala gwe nze nsomosa okufa. Naye ng'abantu kubanga obabanja. Kuva ku makya ba ofiisi babagambye we bukya bantwale ku ofiisi. Tebaagala. Baagala nkole tebansasula. Kitegeera.